abantu awamu ng'omuntu w'ekibiina ekimu akutta akazindaalo okwogera ne bamugaana okwogera ne bamuwola ne paka lwatuula nga tayogedde. Nze mbadde nsaba nkutuma tulina mikwano gyaffe mingi nnyo mu bibiina ebyenjawulo baba batugenzeeko naye n'otya jje kubanga oba tojja kujjayo omuntu kuba bantu masasi embeera n'eremerera. Nze nagenda okuziika omugenzi Kafeero Pawulo neekokkola neŋŋamba siridda ekyali eyo FDC yeefuga Kafeero negaana abantu bonna okusembera okuziika. Tubasaba kati nga bw'oyimidde n'ogamba ndi wa NUP Ejjinja abantu ne watabaawo akuwoloola ne bakukkiriza n'oyogera paka n'omaliriza. Tuli baaluganda ebibiina bye bitwawula oba tuli baaluganda eddiini ze zitwawula oba tuli baaluganda emirimu gye gitwawula. Naye kinnuma nnyo obutaziika omuntu olw'okubanga otya okufunirayo obuzibu. Nkwegayiridde akantu kano kantuusize. Nammwe ab'ebyalemu abali wano temugaananga muntu yenna kwogera. Omuntu muleke ayogere amalirize atume kubanga ye yafudde yagenze ate ffenna yatuleese wano ate ye tasobola kwogera tasobola nagamba nti muleke omuntu oyo akole ki ayogere. Tubeegayiridde tubaagala nnyo tetubaagala nga wali mutandise okwemamaaza naye bwe muba temumamaazizza tubaagala nnyo. Amiina. Tubagikira ddala kati kino nkikutumye muwala wange nsanyuse nnyo okulaba kuwulira buwulizi naye weebale nnyo okwagala Kirunda ne mukyala we bannange mwebale nnyo okwagala Kirunda. Kirunda yagala abantu ate Kirunda kizibu nnyo okutegeera oba wa kibiina ki oba awagira ani naye bwawagira kirabanga nze wano bwe nakuga nti mpagira komanda in chief kubanga amateeka kye gaŋŋamba bw'obeera omusirikale bwe balonda afande Bobi Wine bw'ajja omulimu gwange kuba saluti mbeera 100 ku ye amateeka bwe gaŋŋamba. Kati ne Pulezidenti Museveni ndi 100 ku ye. Kati abantu mwe mumanyi gwe mulireeta naye kyetubasaba kuleeta omutegeevu naye kwajja neemamaaza ayinza okutasulako. Amiina. Nalweyiso okaabira ddembe lyo lya kwogerera ku bafu naye waliwo abayayaanira eddembe lyabwe ery'obwebangi, waliwo abayayaanira eddembe lyabwe ery'okussa, waliwo bannamwandu abayayaanira eddembe lyabwe ery'okubeerako ne babba baabwe be mwatta oba be mwatuga oba be mwasiba, waliwo bamaama abayayaanira eddembe lyabwe ery'okubeera n'abaana baabwe abali mu makomero oba abali mu ntaana. Nalweyiso olaba ggwe alina obuyinza, alina emmundu, alina ssente, otuuka okuyayaanira eddembe lyo woowulirira nga likuggiddwako ate ng'oli mutuufu okuliyayaanira. Naye saasira munnayuganda atambulidde mu buyinike okumala emyaka 40. Paulo Kafeero twamuziika emyaka 17 emabega. Naye ne guno gujjwa kikyakuli ku mutima ekyakukolwako omulundi gumu era olunaku lumu. Kubanga watindigga olugendo okuva e Kampala n'oyolekera ebukunja Masaba nkoko njeru eri mu Kyaggwe. Ogenze kuziika mwagalo w'abangi maanyi ga njegere Principal Job Kafeero the Golden Boy of Africa ate yali mukwano gwo. Naye laba bw'otuuka okukwata akazindaalo olw'okubanga bannabyabufuzi abaaliwo mu budde obwo omukolo baali bagufudde kadaala ka byabufuzi ne guva mu kuziika. Buli akwata akazindaalo waba Dr. Besigye ayogera ku byabufuzi oba ebigenda mu maaso mu ggwanga. Buli akwata akazindaalo ayogera ku bigenda mu maaso mu ggwanga. Kakati ate ggwe Nalweyiso nga wali ozze kutottola bulungi bwa Kafeero, obuyiiya bwa Kafeero n'amagezi ga Kafeero, bannabyabufuzi ne bakuwogganya ne bakuwa olube nti vaawo awo. Kyakunyiiza nnyo kubanga wali otindizza olugendo okujja okuziika omwagalo w'abangi era omwagalwawo. Nakati kikyakuli ku mutima. Mbuulira ye maama wa Rita Nabukenya. Eky'omwana wo okuttibwa mmwe bamukuwata mmundu abakuuma ddembe kiri muva ku mutima.
Mbuulira mukyala wa Dani Kyeyu n'okumufuula nnamwandu ku myaka egyo nga bbawe yali yakamwanjula. Kyo kiri muva ku mutima. Mbuulira oba abaana ba Yasini Kawuma ekiseera kigenda kutuuka kibave ku mutima eky'okubanga mwatta taata waabwe. Gw'olaba tewasonyiwa baakulemesa kwogerera kazindaalo ku lumbe oba mu kuziika. Gwe mbuulira bano abantu bonna be mukozeeko ebikolobero ng'ebyo byonna bye muzze mubakolako, be muttidde abaana, be muwambidde abaana, be muttidde abasajja, be muttidde abakyala, oba bo bibaliva ku mutima era bali basonyiwa. Nalweyiso mufubufu yali mu kwogeza ebigambo ebyo. Eddembe ery'obwebange ery'okumufa ate ng'oli oli mutuufu bwe lyakuggyibwako nakati kikyakuli ku mutima. Naye abazadde be mwaggyirako abaana eddembe lyabwe ery'obwebange okussa bo bali basonyiwa. Be mwaggyako eddembe lyabwe ery'okubeera bamaama oba bataata ery'okukuza abaana baabwe bo banaabasonyiwa. Be mwaggyako eddembe lyabwe eribeera n'abaami baabwe bo banaabasonyiwa. Be mwaggyako eddembe lyabwe eribeera ne bakyala baabwe bo banaabasonyiwa. Nalweyiso wakati ng'olwanirira eddembe ery'okwogerera ku bafu era ng'okyogera nti gufuuse omugano ogw'abannabyabufuzi okugoba abantu ku bafu ng'ate si mpisa zaffe wano ewaffe e Buganda oba mu Uganda. Nalweyiso manya ekintu kimu nti ne bannayuganda baagala eddembe lyabwe ery'obwebange ery'okussa, ery'okukuza abaana baabwe, ery'okubeera n'abaami baabwe, ery'okubeera ne bakyala baabwe. Naye abaana b'abantu mubasibye, obulamu bw'abaana b'abantu mubusaatuukiddemu, abaana b'abantu bavundira mu makomera abala baabuzibwawo. Avaayo okwogera gw'okangazza nti balabe nno abasiru. Enjaga yeebatawaanya. Situsobola kubawa buyinza, situsobola kukola bwetu tikyokka ng'essaawa eno maama Nalweyiso oli mukkaanira ddembe lyakwogerera ku bafu. Olidde onywedde, otambula olina ebyokwerinda, buli kimu kiryokke mmwe mulina obuyinza. Naye waliwo owulirira nti eddembe lyo lyanyigirizibbwamu ate ng'oli mutuufu. Ovuddeyo kikayaniro olinga kikere kye baalinnya emyaka 17 emabega. Naye nga n'essaawa eno kikyakuli ku mutima, kikyakuluma, kikyakugijjiira. Ovuddeyo kyogere ku ggwe. Lwaki olowooza nti eddembe lyo ly'eddembe lyokka? Lwaki olowooza nti eddembe lyo lye lirina okuweebwa wekka? Maama wa Rita Nabukenya ne mutta omwana we n'alonda His Excellency Bobi Wine ojjanatugera kuwa bayaga buyinza. Maama wa Dani Kyeyu ne mussa omwana we ne mukyala wa bonna abaali bamudipendinga ku famire yaabwe neebaako gweronda. Tatugenda bba buyinza. Oyagala eddembe lye ery'obwebange ne tofa ku ddembe ly'abalala ery'obwebange. Gw'oyagala lyakwogerera ku bafu, waliwo abanoonya eddembe ly'okussa, waliwo abanoonya eddembe ly'okuba abalamu, waliwo abanoonya eddembe ly'okufuna ekyokulya. Era eddembe ly'okwogerera ku bafu olabika tewava nayo mu lubuto lwa nnyoko. N'eddembe ly'okulya buli munnayuganda yava naye mu lubuto lwa nnyina, yava nalyo mu lubuto lwa nnyina. Naye abasajja be balina ebikampane mwe basasulira 3,000 tebagaba yadde kyamisana, n'oddayo waka toyina kaveera, abaana weekweka beekweke kuba okimanyi toyina ky'obatwalidde kulya. Bannayuganda n'eddembe ly'okulya tebalirina. So ng'omuntu yatondebwa ng'alina okulya endyezi n'okudda waggulu ate atalina alusaali nnomo, ekyenkye ekyemisana n'ekyeggulo. Ne bannayuganda n'ekimu kibula. N'eddembe ly'okulya mwali bajjako. Yejjakana wange mwamuggyako ddembe lyakussa n'eryokwogera ne muli muggyako lumu. Mmwe abamanyi n'okuggyako eddembe ly'okussa abatagabangako ku layisinsi za kussa, ne mugenda nga mumalako abantu eddembe ly'okussa, ne mubamalako eddembe ly'okwogera, ne mubamalako eddembe ly'okunyumirwa obufumbo bwabwe, ne mubamalako eddembe ly'okubeera n'abaana baabwe. Essaawa eno banja ddembe lyakwogerera ku bafu. Nalweyiso ye gwe ali mu kubanja eddembe ly'okwogerera ku bafu.
naawe okirabye nti balina bye bakukwata n'owulira ng'onyigirizibwa nnyo. By the way, Nalweyiso si mukyamu okubanja eddembe lye ery'okwogerera ku bafu. Ne Nalweyiso wakati mu kubanja eddembe lye ery'okwogerera ku bafu, lowoozaako ne ku ddembe ly'Abannayuganda ery'omugaso ennyo n'okusinga okwogerera ku bafu. Munnayuganda talina ddembe ligenda mulago ne bamuwa mukebe gwa Panado. Bukiriniki olumala okuzimbibwa, amalwaliro ga gavumenti olumala okuzimbibwa, wabweru nga bateekawo bukiriniki bw'abaani? Golowooza bukiriniki obwe bateeka wabweru bw'abaani? Kuba sirabanga kazimba restaurant y'amaanyi ate wakati ku restaurant egabe emmere ey'obwereere. Naye n'ogenda mu ddwaliro omusawo n'akuwandiikira genda wali ogula empeke. Kyokka nga gali private nga yiseeko n'enzija mu lya gavumenti. Kaakati nemmiwa n'eddembe lyange ery'okubeera omulamu. Nennyimiwa n'eddembe lyange ery'okuweebwa omukisa okufuna obujjanjabi obulungi. Abaana tebalina ddembe lisoma era tebalina ddembe likola. Nalweyiso ekisinga okukuluma, watindigga okuva e Kampala n'ogenda bweyogerere n'oyita mu Mukono n'okyamawa paka lwe watuuka we bagenda okuziika omwagala w'abangi Maanyiga Njegere, Principal Job Kafeero. Otuusizza okukwata akazindalo bakuŋŋodde era bakulemesezza okwogera. Naye wakati nga naye bwe watambula olugendo olwo era lwakuluma nnyo. Waliwo atambula olw'ebyensoma. Mwana n'asoma okuva mu kibiina ekyokusooka, abaana abamu n'okweweerera beeweerera ne batunda ebifene batuuse. Diguli bazifunye bagenda okusaba emirimu babatunula ku nnyindo. Ate kisinga okubeera ekyennaku nammwe abalina ennyindo ezitufaanana muli basiru ng'abantu abo abatufutubalako. Obwongo bwammwe bwakulonayizingibwa obw'abantu abatufutubaddeko. Nammwe muli baddu olunaku olwaleero eri abantu be mukolera. Kubanga bagoba batya omuntu akufaanana bwe mugatta ekika, bwe mugatta omuziro, bwe mugatta erinnya, bwe mugatta kabira era bwe mufaanaganya ennyindo. Ne bamubuuza ani akusindise? Nga tebawadde myaka gye yasomera kitiibwa, nga tebawadde we yajja fiizi kitiibwa, nga tebawadde kulafuubana kwe kitiibwa, nga tebatunudde ku digiri ye, wabula batunudde ku kimu nnyindo na linnya lye. Ne bamubuuza ani akusindise? Ne batamanya nti ebitabo bye n'okulafuubana kwe we wamusindisa okujja okunoonya emirimu. Ne bamugoba naye ng'atambudde olugendo lwa myaka emeka. Ono atambulidde mu mmotoka eya SC, atatambulidde yadde essaawa eziwera 3. Bwe bamuggyako eddembe ery'okwogerera ku bafu ery'obwebange kikyamuluma nakati myaka 17 alinga kikere azzeemu okukaaba ku lw'enkuba. Naye ng'oli eyatambula olugendo olw'ebyenfuna okugendera ku ssomero nga toyambadde ngatte ate ng'otambuza bigere okukola biki, olyo olugendo lwe toluwadde kitiibwa yadde n'akatono lwe yatambulira emyaka 18 oba 20. Olwo ddo toluwadde kitiibwa, olaba olulwo lwe lulina okuweebwa ekitiibwa. Nalweyiso omanye olugendo lw'okusoma luba luwanvu kyenkana ki? Kubanga abaana baali basoma mwe mwali mu nsiko eyo nga bye mugabulayo mu bimanyi, saagala biddamu leero. Naye omanyi kitwala bbanga ki omuzadde okuweerera omwana we oba omwana okweweerera? Waliwo abakyala ba single mothers nga baweeredde abaana baabwe. Abaana ne mubamu omukisa ogukola olw'endabika yaabwe, olw'akabbira zaabwe, olw'amannya gaabwe, olw'awajja ova, olw'ani akusindise. Tewali connection. Kyekyo kye nabagamba luli. Ne koosi y'ani akusindise mwetaaga mugiteekeyo kubanga y'amaanyi nnyo n'okusinga eby'okusoma bino ebyaddala. Abaana ne bammibwa omukisa ogukolako mu bifo bye basomeredde ne bagenda mu Bwakadaama. Oli n'akwata digiri ye n'agitwala mu Bwakadaama, omusomesa, omusawo, accountant, n'agenda akuuta ttooyi. Uganda n'esigalamu bannakijabijjo nga mmwe olw'okuba mulina akakwate ku bali. Mirimu ne gibeera gaddibe nga lye.
buli kimu ne kibeera gadibengalye lwansonga nti abali mu bifo ebyo si be batuufu b'okubeerawo. Osanga Violet Kajubiru muganda wa Museveni gwatasobola yadde okwesigisa faamu ye nti genda okuume nti n'amufuula kamisona w'ebyenjigiriza, kyokka ng'ebyenjigiriza ye sekita esinga okubeera sensitive era editamininga Uganda ey'enkya, kubanga twaligambye nti ey'ebyobulamu yesinga obukulu, kubanga ne bw'otasoma nga bakujjanjabye kiryokke naye ate weerabira nti n'abasawo abo bayita mu sekita ey'ebyenjigiriza. Sekita ey'ebyenjigiriza ne mubeera n'amadigiri gammwe eyo, ne mubeera n'amadiploma gammwe eyo, ne mubeera ne zi masters, ne mubeera ne zi PhD ng'omulunzi w'ente. Violet Kajubiru gwe bagambye gwe kamisona w'ebyenjigiriza ng'okusoma kw'abantu temukubazeemu nsa, munoonya ddembe lyammwe lyakwogerera ku bafu. Kyokka nga bannayuganda temubawadde ate bo ddembe lyabwe lya bwebange. Nalweyiso ennyanja etabanguse, suula emigugu gyo mu nnyanja, suula egyange mu nnyanja nga nange bwe nsuula egijjo. Bw'ommalako eddembe kkiriza nange nkumaleko eddembe. Bw'oba obanja eddembe lyo sooka ompe eryange. Bwe kiba nti okwogerera ku bafu oba obutoogerera ku bafu kyekyokka kye tusobola okubakola, ate tugenda kwongezaamu ku mulyo, tugenda kwongezaamu ku giya, tugenda kwongezaamu ku maanyi, kubanga situbaagaliza kalungi konna nga bwe mutalina kalungi konna ke mutwagaliza. Mutumye eddembe lyabwe bange lyakussa, mubanja ddembe lyakwogerera ku bafu. Kyali baddokko okubanja eddembe lye ly'okwogerera ku bafu, naye nga n'eryabalala olikonsidaringako ng'eriryo lyokka si ly'eddembe maama. Buli muntu alina okusooka okuweebwa eddembe lye. Abanja erirye sooka ozzeeyo eri abanno. Bw'oba oyagala eddembe lyo sooka ozzeeyo eri abanno, naye eri abanno olisambiridde, eri abanno olirinyiridde, ate ggwe obanja eriryo. Obanja eriryo eritalina nansa. Kankuzzeko ku basibe, abaana be mwateeka mu kooti masho, abaana be mwateeka mu kooti y'amagye ng'ate ba civilian, ne mubatambuza leero enkya ne mubazzaayo, ne bajja n'essuubi ne mubazzaayo, ne bajja n'essuubi ne mubazzaayo. Mwabapuula ab'okuzannyisa ebyobufuzi byammwe. Nga bwe watambula okuva e Kampala n'ogenda kuziika omwagalwawo Kafeero, osuubira okwogerako eri abakungubazi, naye ate n'olemesebwa. Kakati waliwo omwana ava mu kkomera Ruzira oba Ekitali oba wonna, ne mumuleeta mu kkooti ey'amagye etali ya bulijjo wadde nga ye wa bulijjo, ne mumuzzaayo nga temumuwadde ensonga lwaki mumuzzaayo, ate ng'era temumuwanga nsonga lwaki yakwatibwa. Eryo ly'eddembe lye twogerako nga bw'olya bwe kyakuluma okutindigga olugendo olwo. Naye n'oli bwe kimuluma okutindigga olugendo n'afuluma mu kikomero ekyo n'alowooza nti leero kiggwa, n'alowooza nti olunaku olwaleero nzirayo waka, kyokka ate ne mumuzzaayo awatali kumuwa nsonga. Eddembe lya buli muntu lirina okukonsidaringibwako. Buli muntu alina olugendo lw'atambudde okutuuka awo w'atuuse nga yeetaaga okufunirawo ekyo ekibeera kyamutambuza, nga naawe watambula olugendo okujja okuziika n'otuuka okukwata akazindaalo n'oŋŋongebwa, era ekyakuwaliriza okukazzaayo n'olemesebwa okwogerera n'okomawo ng'oli musunguwavu nnyo. Buli muntu lugendo lw'atandika aba n'ebigendererwa. Lwaki ffe temutukkiriza kutuukiriza bigendererwa byaffe mu ngendo zaffe? Lwaki eddembe lyammwe lyokka lye lyetaagisa? Ery'okwogerera ku bafu, ery'okwogerera mu bafiirwa, nga ggwe olaba ekyo kye kikugijjiira myaka 17 otuuke n'okukyogerako oluvannyuma, otuuke n'okukituwooningirako oluvannyuma, nga ggwe olina ne bye wakwata be waggyako eddembe lyabwe ery'okwambala engoye zaabwe ezeefaanaanyiriza ez'amagye. Temuddamu kwambala ngoye zeefaanaanyiriza z'amagye, kyokka ng'ate bo bannamagye oluusi bambala ezeefaanaanyiriza ez'abantu ababulijjo. N'eddembe ly'okkozesa akasente kange ngula ekyambalo ekya red yavulo n'akakoofiira n'essaati efaanana ey'amagye oba ki ebya red, sorry, ebya National Unity Platform,
amaje gabigazeetinga ebyo byaffe temuyina ddembe libyambala mutuuse n'okutujjako eddembe ly'okwambala nga mwagala tuyite bukunya ng'era ne bakusanga obyambadde bayinza okukwambulirawo mu bantu babanja ddembe lyakwogerera ku bafu oli musezi kale n'eryokulya omulambo tugenda ddikuwa as long as naffe mutulekeddewo ku ddembe lyaffe as long as mutulekedde ku muwaatwa oba omwaganya ogunyumirwa eddembe lyaffe nammwe eddembe lyammwe lijja kubeera considered nnyo mpozi akalala mbuga jjajjaffe Kasimu Nakibinge mukama waffe mu bannaddiini abasinga obungi ndowooza gwakyayimiridde naffe mu bakulu bonna gwakyatambudde naffe mukama wange embuga abasibe nabawulizzaako bano bulijjo boobanja ne baatusabye nti wabeewo bamasheeya abakuukuutivu oba abakulu mu busiraamu abakuukuutivu abasobola okubeeyimirira kubanga ekibamisa beyiro ekibamisa zikooti beyiro ekibaganye okusumululwa bano beekwasa mwe abajja beeyimirira bonna si bamuzinze era ne bantuma mukama wange omafunire ku basiraamu abalina obbeeyimirira lwe balidda mu kkooti baasabye nti ne baabakulu baabika n'abakulu b'obusolya n'abataka abakyalimu ku nsa osobola obba batwalirako ssebo mukama wange embuga abaana abo ne bayimbulwa okuva mu kkomera era ne bantuma neebaze Roopu Jowero Ssennyonyi ssebo mukama wange Jowero Ssennyonyi abaana bagambye okuva lwe wafuuka Roopu wabakyalirako ebikozesebwa wabatwalirako ebyenjawulo era obulamu mu kkomera bunyiga n'ekyo ekyokulya babadde bakyasobola okukifuna nga bayita mu ggwe kyokka oli eyaliwo yalimbanga ensi nti alwanirira abasibe nti abanja abasibe baatamanyi mannya baatakyalirangako baatakola batya baataalambulako oyo mpuuga gwe mulaba so abaana bakwebazizza nnyo naye ng'obubaka buno baabuntisa okusingira ddala mbugambe embuga mukama waffe abaana baasabye obafunire ku kibinja ky'abasiraamu abakuukutivu oba ekyabataka oba ekyabakiba beeyimirire kubanga bagaabuli ajja ku kkooti okubeeyimirira bw'abanga ffe abo bayaaye bannammwe kaakati bajja n'essuubi ly'okuyimbulwa bajja n'essuubi ly'okusumululwa naye ate ne bawunzika nga bazziddwayo mu bamuŋŋambire kyokka ng'ate baabadde bazze n'essuubi kakati ono Nalweyiso ye byayogera mbayagala ddembere lyakwogerera ku mirambo n'egyokulya ojja gifuna n'eryokulya abafu tujja ddikuwa as long as n'eddembe lyaffe mulikonsidalinga eri obwebange n'eryokussa n'eryokubeera mu nsi zaffe nga tuli balamu abamu we mutulabira ku airport oba ku nsalo zonna mutukubirawo yinuka bwe muba mutuyambye mukyayinza n'otukuba amasasi awo mulujjudde ate goba nja lyakwogerera ku bafu Kafeero yali mwana wa nnyoko Kafeero yali mwana wa nnyoko oyo gwe wali oyagala okwogererako ate bulijjo mugaba Nuupu tuyina empisa embi Kafeero yafiira ku mulembe gwaffe Kafeero yafiira ku mulembe gwa FDC ako nno kabonero akakulaga ki buli ewali okunyigirizibwa Nuupu byekola n'omulala asobola bikola gw'olowooza nti mutegeevu ne gw'olowooza nti yakuzibwa ne gw'olowooza nti amanyi ebyobufuzi ewali okunyigirizibwa tewabaawo mukugu kyonna kyenkukola n'omulala asobola kikola ekirungi oyogedde nti baali ba FDC ale essayiro buga Nuupu tebalina mpisa nedda si nti n'aba FDC tebalina mpisa naye wali okunyigirizibwa tewayinza kubaawo normality nze yeekolera itongo